Muterevu nkwaniriza nnyo ku Big Brother Uganda bali kubanga otrava weyongera okusubscribinga tukwebaza gwe muganda waffe mwanyinaffe senga taata maama kojja webale kutwagala webale kusubscribinga amanya Big Bro Jamal Osira Bonchild ali ku kamera Big Rick Ross wali nnyo mpozera tukolera ddala timu nene webale kubanga otrava ate nno amasanyu gabadde mangi nnyo over the weekend wiki eweddeyo mwabaddemu Chairman Nyanzi yayanjuddwa mu butongole mwana munne oba omukyala gwe bawangadde naye era nga mpozi bawudde ddala ebbanga nga bali naye ebbanga ligendedde ddala nno. So Chairman Nyanzi yajja ebintu nga biringa ebyokusaaga nga kwanjula bikini abantu ne bogeraawo ate tuli mu struggle biki omanye ebintu bya people power ebyobufuzi kati kugamba waliwo abali bataddewo embeera tuli mu struggle ate ayanjula atya ate biki wa omukulu munnakisinde kya people power n'avaayo n'agamba nti no bwe kubanga nga ssaawa zino zitulina okukoleramu ekyo tukikole era nti bwe mubanga bannange nti bwe mubanga mwagala okuwasa bwe muba mwagala okwanjula bwe muba mwagala okukola pate kati zikolebwe kati. So amangu ago ne bategekawo zi meeting Chairman Nyanzi ne bamusondera n'asonda abasonze ne baleeta omwana mwe twalabira n'omukulu sipapa naye najja n'asonda n'abawo millions zinnya mu meeting okitegeera abantu ne basonda abo ba Abitex baani kwegamba meeting nayo nebeera so massive ebintu ne bitambula bulungi era wuyo wiki ewedde Chairman Nyanzi yayanjuddwa ekyankwazi mu maka g'abakadde ba mukyala we ekyankwanzi. So omukolo gwabadde gw'amaanyi naye byavuddemu by'okusanyuka omukolo ne guyingiramu ebyobufuzi kubanga gwatuta abanene bangi bonna aba people power abasinga babaddeyo gwatutemu abayimbi bana people power okusinga gwatutemu mikwano gye Chairman Nyanzi gwatutemu abantu abayitirivu ennyinyi nnyo kyenyinza okugamba omukolo gwo gwabaddemu actually Bobby Wine yawadde speech ye era yayogedde eri abadigize oba abawerekedde ku Chairman Nyanzi wamu ne kubuko ensonga ze dakika nga 3 tugenda kuwaka video yako kawuliremu ko Bobby Wine engeri yayogeddemu era awo abantu bazzeemu ne bagamba nti bazzeemu ne balaba ku Bobby Wine nga akutte ku muzindaalo ng'ayimba kubanga yavuddeyo n'ayimba oluyimba ne Nubiendi oluyimba olwo nga lwe lwatutte Chairman Nyanzi okutuula. So omukolo gwadde muyitirivu nnyo mukulike eyo abawerekedde Chairman Nyanzi mukulu wa Bobby Wine era bazalibwa abaana abawerako ddala mu family nga abasajja b'empigi begomba kwabaddeko baganda be bonna abasinga babaddeko ba Daxter Cartel Dax Vibes kwabaddeko Ediawe kwabaddeko baganda abasinga babaddeko abayimbi babaddeko banabyafuzi babaddeko omukolo gwabadde so massive gwabadde kyankwanzi batinye olugendo mpaka ate we bakomye ku kibuga Kampala. Mwebale nnyo mukulike eyo abawerekedde Chairman Nyanzi n'omukolo ate abagufudde ekyo kyennyini naye okusinga twagadde kulaga ku speech ya Bobby Wine ng'ayogerako eri ate bana kyankwanzi bana ababadde side eyo wansi mukulikire eyo ddala speech eyo giwulirize bulungi ate osobola okumanya ekiddako naye nno tukwebaza webale kutwagala webale kusubscribinga webale sharing liking videos zino otupushing ate nawe ng'onyumirwa ekintu awo wennyini woli ku simu yo ku office yo ku mulimu gwo woli wokolera bwe tugenda okubanga tukusanza amawulire goba tewalabe just subscribings then you follow ka notification bell ako kakone mukasobola okubanga buli wetuteekayo ekintu ng'ate okiraba tukweyanze ngetaata maama Sebo muganda waffe oli w'amaanyi nnyo kubanga otuyimiriza webale nnyo webale ddala tukwagala nnyo tukweyanza nnyo baana naddala ffe bato b'omuko tulina omukisa nti maka gano ag'omugenzi Katumba tusobola okwegiriisa ng'ekigotta entula. So kyekimpa n'amaanyi okwogera byonna bye njagala okwogera. Njagala okusinga basiima basebo ne bannyabo, njagala okusiima bakadde baffe mukadde waffe ate nga muganda waffe ate nga mukodomi waffe. Tusiime nnyo taata okutukyaza mu maka gano.
simanyi oba yakkiriza dda naye bw'otunula ku feesi ye olaba eddagala tagenda gaana tuzaala maka muno. abange engalo ez'amaanyi.